abagala nanga bwe basaliza olwa nawe ngosaba sala tiruli batine mfuno wange nobera bwotyo olw'emitego n'otega olukwasa ng'odduka misinde tinafunya nsaanira ani buli kimu ekirungi kiri kwono atandaze mwetegereze oyo yate nga yasingayo obulungi kubanga ekisinga obukulu ye muntu ali mundamu ye tukola ensobi zetukola abantu nga tukyatta mabega, tukyatta mabega. Tiwe bitye byabayimbi bwe bityo byatwechakalire ebyo munju bisigaleyo mu bisenge naye ne bifulume ebisenge nsi yewunya o oh. Abantu batudde ku nkateyo lwakwesesasesa lwakuba bwe yasiima kayindo kakalungi teyafa ku mpisa za nnyiniko wetegereze oyo gw'ofunye akusuubiza mu bulungi ne mu bubi oba ebigambo byayogere ebyo biva mu ndamu ye ensobi zetukola abantu nga tukyatta mabega tegereze tolayo omubi byolitukeyo n'obyekuma abantu tolumwa emitwe egiruma abantu n'abamu tubayita walaluna yenga byamukyukira kubanga yabipapiramu saka wangu nga kali kumpeke ya butwa kwe mwolaba nolowoza wonye nomire mizibu na mabanja babibukamu funayo mwakubireko bwe byatandika bwe byagenda ne bwe byakoma oleme kugwirana sigamye nti abantu babi abalungi bangi naye fuba okwetegereza kubanga bakyuka b'olaba abo nga tebeesigwa akugamba kwagala nga bw'oli mubuuzo bali kwagala nga bw'oli bakubamanya togenda kuba wotyo lubeerera tokola ensobi zetukola abantu nga tukyatta mabega